أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونقرأ جو وعلى سورة الأحقاف. الله سبحانه وتعالى يقول في مبكى صلى الله عليه وسلم yagamba nti siri mubaka mupya bannange bajjadda mubabaka abaali bazze ku nsi wano, naye omulimu ngenda gukola mukama wange gwampadde, wabula simanyi binaawunzika bitya ku saidi yange, kubanga bannange bennaddira mu bigere mulimu abattibwa, mulimu abaakubwa, mulimu abaajerebwa, mulimu abaavumwa, mulimu abaawaŋŋangusibwa. Simanyi kigenda kuddirira ku saidi yange, wadde ne saidi yammwe simanyi kigenda kuddirira, kubanga abaali nga abajeemu mulimu abaafa amataba, mulimu Allah be yazikiriza n'abamizza ettaka nga Karuuna, mulimu abaafa kibuyaga. Simanyi kiki kigenda mu maaso, wabula nga nasigala nga awera nti ŋŋenda kubeera nga ngoberera obubaka obunaava eri Allah subhanahu wa ta'ala, awamu n'okubeera omutiisa ow'olwatu buli kyonna kyendaba nti kyakabi gye muli wano ku nsi n'oluvannyuma lw'ensi eno. Mbalabule nti ekyo tekyalikoleddwa, mwalikoze kino weewali okuwona. Subira twakomye ku aya eyo. Aya y'ekkumi egamba, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul, bagambe. Ani agamba baani? Omubaka sallallahu alaihi wasallama agamba baani? Agamba basahaba. Kati basahaba n'omubaka baavaawo, naye eddiini yasigala etambula ila yaumi alqiyama. Gwe bw'onojja wano gujja okubeera nga gwe bagamba abagambi, ng'agamba baani? Mu abatudde wansi. Allah mu buli mulembe yastafi, agenda alondamu abanasikira entebe eno, tejja kukoma ku ffe, ate naffe tulina bwe tugijjeeko. Mu abo bwe mulabanga emiti emito, ate mulimu abagenda okukwata ebifo byaffe, ate mulimu abagenda okudda mu kifo wotudde. Siramu bujja genda nga bugenda mu maaso. Olubagambe gwatuddewo waggulu awo, ogambe abali wansi, araitum, mulaba mutya? Mulaba mutya? Ebintu mubiraba mutya? Mumbuulire. In kaana min indi llahi, ddala singa ekitabo kino mu butuufu kyava eri Allah, Qur'ani eno singa ddala kikakafu yava eri Allah, nga nze bwenkikakasa nti yava eri ani? Wakafartum bihi, naye mwene mugikola ki? Ne mugiwakanya, ne mutakkiriziganya nayo. Washahida shahidun min bani Israil, najulira naawe obujulizi, omujulizi ng'ava mu bani Israil, ala mithlihi, nti waliyo ekitabo ekigifaanana. Olowooza Qur'ani eno waliwo ekitabo ekigifaanana? Bingi, kuba yagambye siri mupya mu babaka bajjadde. Ababaka bajjanga n'ebitabo, naye mulaba mutya singa Qur'ani ebeeva eri Allah muli mugiwakanya? Mu Bayisirayiri bennyini abapinga ne muvaamu obujulizi, naawe obujulizi nti mu butuufu ekitabo omusajja oyo kyaleese waliwo ekitabo ekifaanana. Fa amana, ye nakkiriza. Ani akkiriza?
omujulizi ono ye n'agamba nti bannange nze okusinziira nga bwe nzikiriza bannabbi kuba bannabbi okukkiriza bannabbi abasooka mpagi nnamba mu mpagi z'obukkiriza ntumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli oteeka okukkiriza bannabbi bonna omukkiriza omutuufu kati ne mwesobolayo mummwe babani israili abatakkiriziganya oba mujjukira nti mabegako wali twasoma nti obwannabbi bwava mu nju ya Yaqub babani israili ne bulaga bwava mu nju ya Sara ne bulaga myani ya Hajara wakati awo ne wajjawo bagayan bainaho agani mwana wa Hajara naye n'abeera nnabbi babani israili abajjanga mu bannabbi ne bagaya ne banyumunguza ne bagaana okukkiriza omubaka ababuuza mulaba mutya singa ekitabo kino kimuzimudde ddala kivudde eri Allah mumwe ne mufubutukamu aw'obujulizi nti ekitabo ekyo mu butuufu kituufu si kipya ne nabbi si mupya nabbi Muhammad afaanagananga banna abaakola ki abaasooka n'ekitabo kyaleese si kipya kifaanana ebyaki ebya banne ye n'agamba nti nze nsiramuse n'ava ku by'obujja buli obw'ennono obw'abamaama ye n'alaba amazima n'asiramuka fa amana ye n'akola ki wa kafartum mune mulemerayo mu buki mu bukafiri naye nga ababulidde nti nze vuddemu ngenze n'amazima ebyobujja mbivuddeko mune musigala nga mulala nze mulemedde mu buki mu butakkiriza ddala munnammwe oyo abatabayiye eyo waliwo omusajja ayitibwa Abdullahi ibn Sallam yali muyahudi nga alimu naye n'agamba nze ebyobujja by'abamaama mbitadde nze nsiramuse ngenzi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga kyaleese nkiwaako obujulizi kifaanagana n'ekyabanne abaakulembera naye n'ava mummwe kennyini anaaba tabayiyeeyo ng'ate musajja mumanyi anaaba talaze obuziina bwammwe nti obukafiiri bwammwe si bukafiiri bwa bumativu nti kyabaleese si kiki si kituufu wabula bukafiiri bwa nsaalwa nakugaya n'aganze ebyo ebinkwatako kantunuulira amazima we gali wastakbartum mwene mweteekamu ki amalala ne mwetwala nti muli banene yakkiriza naye mmwe kiburu ne takabburu ne zibaganda okukkiriza munaayitawo nga muba mufunye omujulizi omuzibu ow'omunju singa twagenze ku munyago kubba ne giwunya ne batukwata ne tukkanya nti tukola ki kyetwogera oba kufa tufe naye munnanga bwe bagenze okututundulamu enjala eno luddawa nalufeenya agikawisa n'agaba sewo temumala mu njala twateneseekankata otyo fashahida shahidun omu ku bakwatiddwa naawe obujulizi amalala gammwe gaba gakyagasa kiba kisigadde kiba ki kiguba singa eti nammwe bwe munaavaamu mummwe amatira Muhammad sallallahu alaihi wasallama byekwasa anaaba akoze eki aweddewo inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin Allah tasobola kulungamya abantu bali azamaani mwe abanaagaana Allah ajja balekera mu buli azamaanyi bwammwe ate nkya mugenda kuvunaanibwa abanakkiriza Allah ajja kubawa obulungamu enkya basasulwe empeera yaabwe tuli ffenna bannange waqala alladhina kafaru abatakkiriza baayokera lilladhina amanu nga bagamba abakkiriza law kana khairan singa eddiini ya Muhammad yalimu akalungi
ma sabaquna ilayhi tewali bali gitusoosemu. Singa mwalimu akalungi gwe singa bakuzigirira tibannaye mwategedde nti laifu eri kuwamala nyanja leke wamala eri kuleke wamala abantu ebyennyanja bavulujamu biki n'ennyanja yatandise okuleeta gold. billahi alaikum wanankya wabaawo asigala gold wuli ali lubaali bantu bakolayo dda kampu abalala bava mu Bulaaya ne bayita n'emityana wano wonna ne bagenda beesogga erubaali. Lwaki bagenda? laukana singa wabaddeyo khairan akalungi ma sabakuna ilaihi tewali baali tusooseeyo. Amakulu nti ffe bwe mulaba tetugenze nga tetukkiriza busiraamu mumanye nti teri kaki abagagga abakafiiri bakudaalira abakkiriza abanaku timumenyekera mwire mwali tunuulidde ffe. Singa Muhammadi byalese bibaddemu akalungi mulowooza mutegeera nnyo ffe twali basooseeyo nga bwe tubasooka mu buli kalungi. Buli we wali akalungi nga ka bizinesi temulaba nga twanguwa naye kemula ate tutagenze ebyo teri kifuna. wa idh lam yahtadu bihi okusinziiranga bwe batasobodde kuluŋŋama eri Muhammadi kyazze nakyo tebasobodde kukwata kkubo lya Muhammad. fasayaquluuna bajja kusigala boogera hatha ifkun obwo bulimba kadimun bwadda oyo byaliko bigambo bya bulimba ate si bipya twabiwulira dda ebifaanana ng'ebyo bya Muhammad. Naye singa bibaddemu akalungi ffe twali badde abasaale tekyetaagisa na kubonaabona nnyo naffe. Kitegerekese bannange abagagga be bagamba ki kakati mwabatudde wano mwenna abasinga muli baavu omugagga waniko omukono dulabe kakati mwenna abagagga be babeera eri ebweru ne babalaba nga mutudde wano balaba mwonoona ebiseera naga nti singa mutuufu seekawe byeyali asomesa nga tulabamu obulungi singa ffe tutula ku swafu esooka naye ke mutatulabyewo oyo ali mu kubafera wano teyabajjamu n'emmotoka namba basajja batumwe muli nyatasi muddamu kyabigiri muli ku booda yavuga kabafere bwe bati bateeka kati abo mulembe guno ifkun qadim enfera yaabwe yadda bwe bati bajja batufera oba ekifaananyi kyembawadde mu kirabi Allah agamba nti wadrib lahum masala. Allah agamba nti wa min qablihi beerabidde nti emabegako na Muhammad tannajja sallallahu alaihi wasallam waliyoko kitaabu Musa emabegako gye buvudde wabaddeyo ebitabo kino si kyekisoose. Musa twamusindika ali equivalent to Muhammad. Tawret najja nayo eri equivalent to Quran. Olwo si mupya. Min qablihi olubereberye lwa Muhammad wabaddeyo kitaabu Musa. Katonda bw'abazze ne kitaabu al-Quran si kipya. Kitaabu kya Musa kibaddewo nga ye imaman bwe mumuli ye mukulembeze abantu mwe bajja ye ssemateeka afuga ensi eno ogiwangaalireko mirembe ate ne kwakira oyitewo ng'oli mirembe ye imaman mbu babeera mu kabuli eyo ng'omuntu bamuziise bamubuuza wama imaamuka ogamba sekaswaidi imaamu bagamba tya alqurani imaamu ekitegeeza ekitabo bakiyita imaamu kubanga nabala agambye wa min qablihi olubereberye Muhammad abayita najja kitaabu Musa imaman ekitabo kya Musa kibadde nga weekiri
nga kikola ngaani ye mukulembeze afuga abantu constitution oyagala ogenda maaso nsooka otunulire etteeka teritukkiriza kugenda tuyimirire litukkiriza tugende imaama era ekitabo kya Musa wa rahma kibaddemu ki okusaasira kwa Allah bannange eddiini eno erimu rahma naye eri wala si nyangu yakulaba okujjako li ulil albaab eri abaki ayina amagezi ekitabo ekikugamba nti toyenda ku maama wo kibadde kikutadde ku rahma ne muwala wo muleke laba Allah goyinza okulowooza nti tulina amagezi agasobola okwerowooleza nti maama wo ne muganda wo naye Allah nagamba nedda mulimu abata abasiru bemmanyi nteeka okukiwandiikawo muwala wo tomuwasanga naawe Allah leka kulimba ekyo ne bukyayibu nti ese wali abagwagwa abeetaaga okubuulira towasa muwala wo ne maama wo tomuwasa naawe Allah nti gwe oba okiraba kinene kankubuulire waliyo musiru waliyo kali kyeziyinza okuba nga zikikkiriza nawulirako oko naye kikakasa nti singa Haji Kaweesi ye taata wange nze mala n'empasa yasookayo mwabiwulirako boneti ti Allah Qur'an ero yagireeta rahma wa imaman yetukulembera netulaga ekyokukola tya mukamwana wo muveeko mwannyoko muleke sengawo muleke egino muleke togatta wakati w'abanganda babiri Qur'an netulambululira teriyo basajja bawasa baluganda babiri namuna mmityaana mwebali nga te basiraamu ate bakulu ate bategeera kibalalu ate nga bazaalibwa baki tobamanyi omukubo yeggwe bw'oba toliimu si yeggwe naye yeggwe bw'oba mwoli babenganda babiri tobagatta Kadija ne Fatuma nyabwe y'omu kajja kusomera wakano kandi nze nkuze mulimu abakazi nesibo mbwe abateese ebintu bisigale nga byawaka nze nkuze ono muto wange tekiina tabu basigale nga bali mu bintu sariya tekkiriza kati Allah agambye nti mulimu rahma eddiini egaana okunywa omwenge simakula rahma obadde ogenda kulonda sente zo ozisigazza nwakatunda oddeeka eddiini ekuwonya okutemako omukono tya obubbi bubi tobba ayinne mu Uganda tebatema mikono batema bakola bati bwokya eddiini ekuwonya okwokya eddiini ekuwonya siriimu si rahma aga nti wallahi omukazi singa si agwa kale bismillah kadindi rahma abasi rahma gwe weewelera ayina kandida bu appetizer bwe bwosookerako enziku ate ne baleeta chairman kirimu olaba onye endwadde ssatu kiki ekitukoonyeza rahma noddayo eka ku Naalongo muzeeyi munno nogana alhamdulillah Allah ntaasizza mbadde kirimu adda nkutte naye muwonye kiki rahma oba rahma basi rahma ate ffe rahma mu basiraamu yaffe yayitirira ogenda bugenzi wa Haji Kaweesa naga nkuwadde muwala wange n'okuŋŋaanya abantu bameka embaga etandikira komeka mu busiraamu bameka walibaddewo omusiraamu atalina mukazi abaana babeetumyeko ewaka mbu mwagala bidongo mwagala tenti eva kuno n'eri wasembaga ngeya Ssaabasajja nga wasa Najjinda wallahi oswadde tojja gituuka kuŋŋaanya Haji Kaweesa Haji Idris ekawali omukolo ofumbe kiro z'omuceere mmeka 3 n'enkoko yammwe emu ez'ennyama 2 ettooke
bimu. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Uliya bwogera okutwala omukazi amahari etwalo 10 empaka eweredde mwana batandise kwezaalira rahma oba si rahma. Fe twekaluubirizza ne tukoppa ebyabali ne tugwa n'ekibanyi. Abaana ne beetumira ewaka ogenda okulaba nga kakamya ati kali lubuto kyate gwe kenze naali badde wano kakati bannange tebaazaala ye kati omubuuzeeko ki agenda ogaa nti yokusopaati ga nti ayi namwe ne muleeta emitawaana enva basekibote emitawaana ne gizaala emitawaana zikweyabi omusajja kawamuna ala bakadde baffe betulabyeko bana ba Isaaka asima buzibi muvubuka namugamba luli mutabani wani nti mutabani wakitaweeza nti oyite mugambe nti ekawayo munnammwe yamaze okusoma P7 olina omukazi nti siina genda muhama bali mugende be bamaama baffe abatuzadde. Nalaba ku musajja omukulu nga tuli batoototo yayimirira masikiwa saa gikagwa abadde oyo ayikuwulidde naga assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tasaba buyambi si musaafiru yayagala ssente n'agamba abavubuka batannabakuwasa nyina abawala bataano kiina kinjagala muwa amahali mugende. Bonna ne babatwala yeetikudde bata yeetikudde gwe weetisse oli awo n'endimotazo weetisse fuso oyongerako baasi kalita oyagala mbaga. Abavubuka basanyuse bagaliseeko atutadde baabo bakadde b'abaana. Allah agambye nti eddiini tugireese ng'ejjudde rahma kusaasira mwe munakwejja mweka. Wa hadha kitaabun kiri kibadde kya Musa kibadde mu muli nga ye mukulembeze constitution efuga buli kiramu efuga ne Musa kennyini. Wa rahma wa hadha kitabun atena kile kitabu tukiriisi kitabu ki Qur'an nakyo tukiriisi kiri presinga kiri musaddiqun kikoneramu kiri ekibaddewo nti nakyo kyava mu ofiisi yemu nga kino wadde nga mulimu obukoze ki obukyuseemu obutonotono. Ekitabo kya Tawrat kyafaanana nnyo kya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعنف بالعنف والسن بالسن والجروح قصاص. ebyali muli nabireetana muno ngoto kibakyusizaamu iriiso ku liiso linnyo ku linnyo nyindo ku nnyindo nafsi ku nafsi waljuruha qisas n'ekiwundu nakyo kiwolerwa eggwanga kyesasuzibwa. Muno omutemye kiye kyenkana ki centimeters bweziti dokita n'akipima naawe n'okifuna okujjako nga nnyini kyakoze eki akoze sadaka n'akusonyiwa. We illa waaba takusonyiye al-aynu bil-ayni bw'ojjamu eriiso bakujjamu liiso naye towulirawo rahmaawo. Omusajja yaggyemu omunne eriiso naye kati ku mmande bagenda ddijjamu towulirawo bwenkanya. Naye omusajja nti bamukutte ne mukaagundi teeka ligamba siringi mmeka dina waliwo justice awo oli ne waaba musiru nnyo owulirawo bwenkanya. Naye ate munnanga ababikola kiri mu constitution oba riwaayo eri awo bwetyo kitengejje abamanyi constitution mutu kansala kati tusanga emitwalo na kati bakubisizaamu kansala agayi nti 27 mwe mubiteesaako saba Allah kibasuuleko babasasula 25
kireke ekintu kyawano kya rahma constitution erimu rahma naye ne bw'obuuza omukalamojja atamanyi ku ddiini la isa wala musa wala muhammad n'omubuuza nti wayi okusanga mukazi wo ng'omukutte ne kasimu oyagala bamukola ki akubuulira ekyali mu kitabo kya musa n'ekiri mu qur'ani wa kyayogera naye nga talina nabbi gwamanyi kitegeeza ki nti eddiini yaffe etambula naki n'obutonde ne bwe ziba nsolo simanyi oba embizi erina obujja sigigobereranga naye n'enkoko obukoko tekkiriza kati omuntu n'enkoko allah agambye nti ekitabo kino tukireese emabega babaddewo ekya musa nga ye imaman wa rahma naye nakino kizze musaddikun tekyawukana nakiri kikikooneramu naye mulimu obukozi eki allah ayagala nnyo abaisirayiri abo n'abassaako jjukira bwe yabawonya firaawo n'abasomosa ennyanja n'abawa manna wa salwa ne bafuna n'ekyejo bwe batuuka gye batuuse kullu taami buli kyakulya kana hilla libani israila illa ma harrama israilu ala nafsi min qabli an tunazzala at-tawrat qul fa'atu bit-tawrati fatluha buli kyakulya kyali halali okujjako kyatayagadde kuki kyakulya lyanywa abo yali abagadde nga bono ogamba munno nti nze ngenze naye buli kiri mu nnyumba lya nywa mukwano gwonna baki amba yabaagala nnyo subhanahu wa ta'ala agamba nti ekitabo kino kizze yadde tekifudde mu mwana wa jjajjammwe kivudde mu mujja wa jjajja wammwe naye musaddiqun kikola ki kikakasa kiri byebimu bivuddemu ofuuseemu ekizibu kya kino lisaanan arabiyan kijjidde mu lulimi luki kino kyabawarabu leero sewo okuba balabanga abayisizaamu ki amaaso mwamanyi obulangira abaganda bwe bayina wano emabega keere nazzikuno ng'omuganda ali atya ku lujjuliro oba muntegeera ebimu tubyogera ne tubibuuka olw'okuba bimanyiddwa bamusanga atya ku lujjuliro mwabaliisizanga kuki ng'ate nno obubisi bakoleza mukolezi gundi ekijja kogera linnya lye wanyisebo bino n'emmere n'okozza magera okoza nno muwogo muwogo akunywerako magera n'ogattaka koza yawakalaga nomuka omaze okulya sinnaba kwata oba ekumala batekumala baati bani israila mmwe mwabali ba bani israila abaliwo obudde obwo kati ebintu bikyuse bizze lisaanan arabiya bijjidde kati mu olwarabu lwetwogerako mulumanyi be bali abaaliranga kalagala kati bajje na lulimi lwarabu oluganda lukoze eki kitiibwa kya buganda kyavadda yasigala maruwiya sallallahu alaihi oba mubitegeera njagala nsomesa ebintu nga Qur'an tugisoma ajo gitegedde bana abaana bato bayinza obutabitegeera baka bateeka ali kuki nsomesa mmwe banga ekulu bagambe kati ngamba Allah akyusa kati obuyinza buvudde eri mu baana ababadde bamanyiddwa babusuulwa kati buze lisaanan arabiya kati Baarabu beega nti betuba tetulisiza kubulagala nti bwe bawadde kitujja kukikkiriza nojja kukkiriza Allah agambe tuwadde Muwarabu liyunzira alladhina zalamu ajjatiise abo abalabika nti balyazaamaanya eri amateeka ga Allah wa bushra lilmuhsinin
bawa amawulire ag'essanyu eri abaneeyisa obulungi. Al ihsan an ta'buda allaha, ekiyitibwa ihsaani kwe kusinza Allah ka annaka tarahu. Abanakkiriza Allah ne bamusinza nga abamulabako ngira bakakasa nti fa in lam takun tarahu, bw'oba tomulaba fa innahu yakulaba. Abanasinza Allah mu ngeri eyo bushra, babawa amawulire ag'essanyu. Timwe mumaze okuwangulira ki? Inna alladhina qalu, mazima ddala abo abaneeyisa obulungi ne boogera ekigambo kino nti rabbuna Allah, omwezi waffe yaani, kababeere nga bakyuse kuva mu baana ba Saara ne bajja eno mu ba Hajara ne bamala boogera nti rabbuna Allah, tukkiriza omulezi waffe Muhammadi gwatusomesa ye Allah. Thumma istaqaamu, bwe bamaze okukikkiriza ne bakola ki? Ne bayimirira ku kkubo eggolokofu, fala khawfun alayhim, abantu abo tebajja kuba na ntiisa. Ebitiisa omuntu bajja kubiwona naddala mu ssaawa y'okuvaamu omwoyo. Tebajja kuba na kutya gye balaga, bamanyi nti waki walungi. Olwedde bafunye amawulire ag'essanyu nti abanaava ku nsi nga beeyisizza bulungi bajja kusanga eri Allah buli kika kya kirungi. Fiha aynun jari, fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namarikum masfufa. Wano kujja bajja kumanya nti gye tulaga walungi, la khawfun alayhim, okufa tebajja kutya, wala hum yahzanun, aye tebajja kunakuwalira bisigadde. Tamanya Allah sigaddewo, rabbuna Allah, Allah tafa, hayyun la yamutu, ajja kusigala alabirira ebikoze eki. Gye balaga tebatyayo tebanakuwalira bisigadde. Namwandu alhamdulillah Allah ajja mukola enteekateeka. Abaana inshallah Allah ajja bakola enteekateeka. Tebeeraliikirira, baba bagumu. Lwaki? Gye balaga balabayo, gye bava bwe baleseeyo bamwesiga. Tuli ffenna? Ulaika bwe twogera ab'ekika ekyo ashabul janna, be bannannyini jjana, khalidina fiha, gye bajja okubeeramu emirembe n'ennaku, jazaa'an bima kaanu ya'maluun, nga empeera gye tubawadde olwa ebyo bye baakola ebyasanyusaani Allah subhanahu wa ta'ala. Mugitegeddeyo aya? Tugenda ku aya Allah agamba nti wawassayna al-insana. Alif ne lam eri ku kigambo al-insan bagiyita lil istighraq, ezinga buli muntu, abe musiraamu kabe musiraamu yenna etteeka lino erijja limukwata. Wawassayna al-insana, omuntu ono twamulagira, tukivula nti twamulambira, siwe kiri wadde nga kulama tukimanyi nti omuntu aba agenda kukola ki, naye ate era mu lulimi mulimu okulama nga tekitegeeza tekikwatagana kufa, wabula kitegeeza nti ensonga eyo nkulu, yasimbwako ki essira. Allah subhanahu wa ta'ala tulinda adana. Naam, tugambye nti wano mu tafsiri agamba nti abantu tebajja kutya, tebajja kunakuwala kuno ku nsi. Allah tajja banakuwaza mu ssaawa y'okufa, Allah tajja banakuwaza mu kabbuli, tajja kubanakuwaza ku akhira. Ebifo byonna, buli stage ey'obulamu obupya, abakkiriza abaatereera ne bakkiriza Allah mubukakafu bw'okumukkiriza ne bakola ekyo kye basobodde, Allah tajja kubalaga kutya ku duniya wala fil akhira wala fil qabr. Tebajja kuba na bweraliikirivu, lwaki bamanyi nti bagenda kuyingira ennyumba ey'emirembe. Tugambye nti wawassayna al-insana biwalidayhi, kyali badde biwalidayni, naye awali nni ne bagijjawo ne bateekawo hi, nti omuntu ono twamukuutira, twamulaamira, ne tuteeka essira ku kiragiro kyaffe ekyo, ne kituuka ku ssa ly'okulaama, kubanga ekiraamo kimanyiddwa nti tekikola ki, tekijjululwa. N'ekiragiro kino
kiri mu pawa tekinyenyezebwa, kiri mu pawa ya kiraamu. Era omuntu aba akyusizza ekiraamu, man baddalahu fa innama ismuhu ala alladhina yubaddiluna, akyusa ekiraamu yabuuka n'akabalangulo kokikyusa. Kati nakiro atakiteeka mu nkola nga bwe kiri yagwa n'ekibanyi. Allah agambye nti omuntu yenna gy'afa yenkana twamukuutira biwalidayhi ihsaana, okuyisa obulungi maama ne taata abamuzaala. Ne bannange nno omwana tazaalika, omwana tajjikamu kumutuusa we bamuyitira omuntu. Mwe abavubuka abasinga obungi temunnazaala, naye ababazadde be babagamba nti si kyeyagalire kiragiro ekitaliimu kukyusibwa ng'ekiraamo, oteekwa okuyisa obulungi abakuzaala maama naani ne taata. Naye abaana b'ennaku zino embeera eyo ekyuse, maama ne taata abantu tebakyabafaako, naddala ate taata bambi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Omwana olufuna ku ssente bappa n'akuggyako mukazi wo n'agamba maama mugonvugonvu muzeeyi katugende tumujjanjabe. Gwe batutola okujjanjaba naye mwana wattu agenda musanyufu, bamukutwalako ki? Bagenze mujjanja pesa zimutawanya ati n'ebirozi alina bingi. Haja akadaga nange nzigenda agobeeraawo kuma ekijja. Abaana sebo batufugidde ekizibu, batwawula ne bakazi baffe. Era nagamba muzeeyi otulugunya nnyo kati otukukuliza kati wondabiddewe mutulugunyiza. Funa omulala afunika akikaweesa kati akyafuna omulala omumu waggwe. Kaakati abaana mwegendereze obutajja bamaama bammwe ku bataata bammwe. Bw'oba onoobajjanjaba bajjanjabire waki, tobaawula. Musajja wattu n'abeera eyo, abaana baatwala mukazi we. Fe abasajja tetumanyi kweyoleza, tetumanyi kwefumbira, tetumanyi kweyalira. Baatukola dde ekyejo myaka 6 kati omunzijako. Oba tetusobole tuleke kitubeerera afu yaffe. Leka kuleeta ssente zo mu mukwano gwaffe, tujjanjabiraawo. Naye omusajja n'omuggyako mukazi we nti omututte Kampala kumujjanjabya myezi 6. Ate ne gwe batutte naye n'aba musanyufu. Allah yagamba abaana bammwe ne bakazi bammwe aduwwan lakum, kati baaduyi bammwe. Maama bamutwala naye ayagala, n'abaana batwala kati obugira obeeraawo. Agikaweesa mukazi wo tomwagala, mbwe naye akyalina labu, ate labu y'ekikadde gwe eba ya bbugumu. Ate bakyakyala abo bakyala bagenda babiri badda babiri. Mubaleke abaana, temujja bamaama bammwe kuba kitammwe, eryo zambi ddene, mubajjanjabiraawo. Allah agambye bakuwa amateeka, abaana tebasaaga, bayoyobya omusajja naye n'atuuka okikakasa nti Allah sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim. Bano balabe abaana beekobanye n'ennyaabwe ne bakuleka bati. Abasajja abasinga abakulu be n'akalaba bali mu nnyubuka. Ate ogenda okuwulira nti omwana jjajja we yamukutte, ekitegeeza nti jjajja yalimu akakyalaba. Oba byenjogera mubiraba ku TV. Musajja mukulu yakutte akaana ka myezi 8. Singa yabadde ne hakki ye teyali kakutte
kati asaana okusibwa mwana eyatwala maama yaleetedde muzeeyo okukwata ki babakwate ne bamuzeeyi namwe mubeeremu ku mpisa ebikadde biri ku byalo ekikwata akaana akato kiki gera okufiira mu kukomera. Allah agambye nti omuntu yenna kobe musiraamu kobe toli musiraamu bakadde bo bayise bulungi. Wadde nga mu kuyisa obulungi waliwo gw'oteeka okusukkulumya ku munne olowooza yali baddaani yali badde maama. Lwaki? Ensonga nnyingi era tulina okubonereza obwana obuto. Kizibu nnyo akaana okwogera nti taata kati yakukaaba ki naawe omusajja omukulu oluusi oyinza okuseerera si kyangu kwogera taata ekigambo kigira kuki ajja gambye sebo sibasasula batyo sibasasula we batyo ate tekuba kusukkulumya okusukkulumya tekutuuka yeeye ate ihsan okukuba kujooga oba mukitegedde abasajja bano baliwawo okukaddiwa tekikulabira agikawekyaga njaga kuwasa bannange noga naawe vaawo njibabuulidde ate era naawasana byali mukazi we ebisijja kugendayo nnyo. Allah agambye nti maama ono alinamu akenkizo. abo abaana bemulaba tebatwagala ate n'abakazi baatukyaya abaana baffe ate naffe ne twekyaya abaana baffe naddala wano mu Afirika. Taata ewaka abeeranga ki musirikale naye njagala nkutegeeza amaka gonna agalimu obwavu naddala nga nnyinigo yalina ku ssente ago tegatembeka. Omusajja omugamba nti wae maama taata agambye ki kimanyi ekigenda okuddawo nti kikwata ku finance noza abantu abali bavuwaddeko mu kirabo agamba ki nti empale yayulisi gena mukezi sina ssente oyo naaba taata bilmarufu abagambye ekintu nayinza okuboggolya oluboggolera nga tokyaddayo kumusala mu maaso tanasasula linyeeba bwe mwalidde eggulo atojjozunga nampale. Kati waliwo olulimi oluli ewaka ng'oluusi luva ku byanfuna nga lukaluba omukazi naga yabappi omusajja nga yakyuka naye nga si ye yakyuka ensi ye yamunyoola olulimi nerunyoola ne lukola ki olwayitanga ddaalingi kati abwatukanga laddu. Bataata ate ne maama akikola akigenderedde babaana bakukyawe kati mulimu abavubuka abasirusiru ng'omwana we waka maama waaliwo si akola ki si yamuzaala buli lwe bakomawo baba mu kkooti eno ono mwami waffe owawano ti ate tunaalya teyaleese mazzi kamada sheekh atandikire otabuuza na kubuuza bayaleese kamada nti leeta akantu kakalulijjo nti ate taata kikintu saagala kuwoza gwe lwaki oba mukasengejja bavubuka labega ne batikka ne mubonyabonya abaana olubonyabonya shedida asalisa omukyala era n'omala tomukuba naga nti jo nakuwabira tebakkuba nisijja kufumbira ba pulezidenti olwokise bafuzi pulezidenti abaana babiri gwe sirika olya emmereyo nti omwana yakoze kino nti bwe babeera olawo bonoonywa amazzi amaka geetaagamu mubuuze barasajja bakulu musobole okuyitamu simanga garamira bubuze bahagikaggwa bayise batya mu nsi so si kutuuka ku mwana atalina nnyina wakaggwe n'olasa bulasa
omumwanyi bwatulamu bwatuzi akayongo hadithi zigamba mune hadithi nyingi kale agambye ti mama hamalatuhu ummuhu mama yamusula omuwala oyo oba mutabani kurhan ku bugubi banembamu otunuulira omukazi ng'ali lubuto mugendeko abakazi gye bazaalira mulaba abakazi tebayita kurhan ku buki ku bugubi olaba omukazi yenna ng'aweddeyo omwana amumazeeyo wa wada'atuhu ate ku ssaawa y'okumusindika kurhan ate kibalagala akubisaamu kuruha eri ey'obugubi n'agikubisaamu kuruha ey'okuzaala n'aba ne kuruha squared asitudde ekyasi era mmwe mutera omusajja tuyinza kukigerageranyiza obulumi tuyinza bugerageranyiza ku kikumbiro omusajja okufunako linnyo kurhan okukuulamu erinnyo kyenkana n'okufulumya omwana kakati bo tebalina definition gye bayinza kutuwa ekakasa obulumi bwabwe babeerako ne tubutegeera tebakiina kyebayinza kutumuulira ne tukitegeera kubanga tukitesitingangako ate ekyo allah yabawa kyabwe kirabo kyabwe kubanga kizito allahu akbar essaawa y'okuzaala erimu n'okufuwa ne bagamba nti maama aba awulira ne bamugamba nti omwana ayambuse waggulu agenda okukusamba omutima maama awulira omwana agenda okumusamba omutima afe ate n'amusamba era n'afa ne babakubira nkoko haji bamuyisa abadde atwala enkoko kuli kufa kwennyini maama kwabeeramu maama n'afa omwana n'asigala omwana n'afa maama tebereza okusitula ekintu bwe bakuwa buwi siringi 5 obodde eka n'okwata mu mpale nga mwabaddemu ekituli nga tokyasalikako mu ssale tano byange bigudde n'ofuna n'akatooki mwina katooki tomanyi byo byagudde oddeyo mabegokwe naye abadde babikuwadde ku dduuli bigudde ku magalibi aye nabaana abasanze obutaggwa n'ovuma ne bayimaamu nze bikoyini sikyabyagala kati koyini nza kusula ate maleka sasulamu nnyo gwekyo bakikuwadde obadde nakyo olunaku lumu naye abadde emyezi 9 asitudde ekintu kyasuubira ne bamugamba nti afudde omwana wo myezi 9 omwana afudde maama oyo atunula ati obulumi obulinaku obwo kyolina kakati allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ku ssaawa y'okuzaala waliwo kye bayita kurhan naye nga ate esinga kweri ey'okusitula obuki obusitusi kuwabeerawo okufwa maama n'atuuka okugamba ne bamugamba nti tugenda kukulongoosa nti munongoose ne basala ng'abasala emmali ne batunga ng'abatunga ekkutiya y'akasooli naye n'atabifiiringa kabanga bebi baakola ki abakazi abasinga kati obungi 80% embuto zaabwe ensale lwaki naye nga takifiiringa no problem kasi omwana waakola ki lino lisenkagale balisanga liri mu mwanyi owewammwe azadde nti kiki yazadde okyumuwala lya mulenzi ye kamada kasumba jajjawe gwe mulimu gwokoze gwe bavuddeyo mu ddwaliro nti nezibazza tebazirina namuwadde emitwalo 5 nimugamba baba bakulongoosezza ojjako 3 kakati ebiri bakubire ebiri gisigaddewo gibaleete tayinza gaa nti gulamu ekyokunywa kisoboka abasajja abannayuganda ate ab'ebityana allah agambye nti ani ayinza okukwata mukazi we mu ngalo nti kulikayo okuzaala ani yali akikozeeko awanike omukono tulabe nti kulikayo nnyabo okuzaala kuliko olutalo nga wamukwatako mu ngalo lilla omukulise gyali olaba akoze ekiri atya bulijjo bamubikira na bubikiji mukazi ono olowooza afudde ali mu kasooli
atafudde naye ayi noli yakuba kuzaala watekukubaawo ekintu awo babiri bakafa kuzaala tekisoboka ayi naloose bubi naloose kapa twala tugende oyo tawabye Allah agambye maama bannange maama saagala mutuuke ku kya Ibrahimu bwe nkula kwe kumuddusaawo nedda ssebo maama mulabirire ng'omulabirira bulungi yadde taatulabanga atalina mulimu naye agwina mugiriyo wafiswaluhu fasulu kitegeeza ki yedda twasomanga kataba kayita safiina yabagamba fasulu fasulu kitegeeza kwawula fasulu kola ki kyova bwe tubeera mu bibiina bagamba eno fasulu neno fasulu kitegeeza kino kyanjawulo ku kiki fasulu kitegeeza wafiswaluhu ate okutuuka omujja omwawule ku mabeere alekerawo okukola ki bamaama akwata mubbi w'omwana n'olaba nga akwata mumaggi subhanallah bamaama nze mbeewunya ajja ng'omwana yapamye ku kagoye konna galinga amagi buno bubebi omulaba nga bikwata nga talina na ttabu ayoza gwe senkagala omwana olupamango ya n'ogamba pulezidenti noga gwe alo mama Kadija jangu bakugirewo nakise pulezidenti alya twala omwana wagize eki mwana wani oyo mwana wani abo be baddugavu Allah mama abonyebonye n'omwana anebukire nkyata omwana natta nnyina omwana n'agamba nyina ava mu kibanja twagala kutundawo funa wookola ki maama wali malaya wa taata maama wakuzaala Allah agawafiswa arombojja maama Allah ku maama yalwawo ayinayo aya gy'amanyi ng'erombojja taata ajoogere taata yalinga seddume wano nti muginoonya ennume muginoonya ku ssaawa ng'ente esazi bwe mala emikolo gyayo toddayo kubuuza n'ennume teyinza kubuuza mukama nti wayi omwana buli muntu oli gwe mwaleeta wano yazaala yazaala baledda kumanya omulimu kwa taata tebagwogera mu Kulaani muno noza sida sigwe munene nnyo munene kale oyinayo aya ekulaga kakati wano Allah alembedde ku maama okusitula olubuto okuzaala Allah n'agamba nti wafiswalu watejjukira okumujja ku mabeere maama aba ali emmere ye akaana kamera obunnyo ne kagenda kamusalabe maama bw'anyiiga nnyo kakuba oluyi akuba luyi lwenkanawa kiro mmeka kamulumi baali bakulumye ku bbeere sheekh bakulumye ku bbeere kati olina mulimu ki amabeere olina malamba bonna bwekutte kuli bulinga emmwanyi tiwali yali akalumyeko lero buzemama kabaluma enkyana eggulu oluusi balya ne kafuka supu mwe kafuse maama ayinza okuyiwa embaazi kati bafuke muzizo olabe taata bwamansira maama oluyi wafiswaluhu okumujja ku mabeere olugendo oluli awo myezi omukazi alisuza emyaka ebiri emyaka ebiri ali ku mulimu gwa kuyonsa ogiyita mmere eyo erebu namba myaka ebiri n'agamba 30 shahara okuba lwafunye olubuto paka kumujja ku mabeere emyezi mmeka 3 emyezi 3 bw'ojjako emyezi 24 egy'okuyonsa wasigala emeka 6 gy'egy'olubuto nti omukazi bw'azaaliriwo ku myezi 6 wamuwasizza n'azaala ku myezi 6 omwana tomutankana ennyo wo kuba batugambye kuba olubuto paka kuluzaala n'okuyonsa okumujja ku mabeere emyezi emeka kati jjako emyaka 2 egiyonsa emyezi emeka 2 mwezi wasigadde meka
myezi mukaaga bw'olaba Hajati nti nga nazadde nga ndabanga omukaaga nti ekyo kola ne mukuwa wo toyomba nnyo abamukwalidde mu sharia Qur'an ogikkiriza la raiba kisoboka ate bagambye nsomere mmwe wabaddewo omuntu andikwa baŋŋambye nsomere mmwe zo zikumwe kubuuza nze Allah agambe nti kati nkugambye nti gwe mutwale Qur'an mukuwadde wo hatta idha balagha okutuusa omwana gwe tuzadde lwaweza ashuddahu emyaka gye akanyama myaka 33 wano emyaka gy'obuvubuka omuvubuka atandikira ku myaka emeka wano mu Uganda n'akoma ku mmeka gye bayita ashudda ebinywa bitandise okukola ki n'oguloboozi gutandise okukola ki atandise okutunula awo nga ente nnume abazungu bagira gulume yenna agulumye awagambira nti nze sisaaga akuba mutukuba bwaka emyaka ekyo atandise okusala enviiri nazisazeeko nayiseewo wakati oluguudo mugimanyi myaka mikambwe omutangira kino abakira kiri omugamba kira wabalaga 40 sanatan yoga n'atuuka okuweza ki mu myaka 4 waliwo omulimu omuntu yenna aweza emyaka 40 Allah n'akusaasira n'ogaweza bakugamba bwe bati qala agamba rabbi katonda wange awzi'ni nkusaba onyambe an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya ntandika okwebaza ebyengera byompadde omwana awezezza emyaka eyo dduwa y'abaana bwe tuweza emyaka 4 gy'emyaka gye batumira kan nabbi sallallahu alaihi wasallam tukola linyo ne tuzza obupya empisa zaffe ne tuzza obupya obusiraamu bwaffe balina bye batatusuubira kukola nga tuwezezza emyaka ki emyaka 4 mujjukire eri emabega bwe twajja tugamba bwewezaana mazzi bwewezaana ennaku mu kisaayi bwewezaana awabeddwa nawo ne beenyigawo nti bwe bakuziika n'owezaana kikutula nsingo ekyo tekisa mu busiraamu oyo siyaasa naye waliwo anaaga emyaka ng'owezezza emyaka 4 ku nsi ya Allah bakusuubira ng'oli musiraamu okusomeddwa eno abaweza enzaana abagimanyi mwanutwe ku mikono masha Allah tuyinamu 2 abasigana mwena mwina 3 kakati edduwa eno mugende nayo nti bwewezaana bakusuubira okutandika okwogera ebigambo bino rabbi awzi'ni ay Allah nkusaba onnyambe an ashkura ni'mataka ntandika okwebaza ebyengera byo kuba ngenda kunnyuka omusiraamu afiira ku myaka emeka 6 oba 7 kati abiri ogalidde ag'obuvubuka ag'obuto ag'obuvubuka ogakoze ki oyingidde abiri ag'okufwa kasoweze 6 oba oyingidde abiri mwe bagenda okuziikira tandika okwebaza owezezza emyaka 4 tandika okwebaza ngenda kunnyuka abiri gentandise nkusaba onnyambe Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni okwebaza nako tusaba kusabe Allah gwe tumwebaze ai Allah nkusaba onnyambe ompe onjigirize kibayita okwebaza kuba emyaka gyendi mujja kunnyuka kati olubimbi luweze allati an'amta alayya ebyengera byompadde omuvuka singa aweze emyaka 4 nga tannawasa muba n'essubi ly'okuwasa ngamba bano bensomera be baŋŋambye okusomera kati abazungu baba bali baayo omuzungu abasomera alina kyali babuuza mweta tannaweza 4 era ayinza okugamba nti nkyasoma naye nyina omwana okuwasa n'okuzaala mu Uganda byanjawulo
ekyo bwino bakikyo ekyo kikyo agamba nti nsaba Allah subhanahu wa ta'ala an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya nkwebaza Allah ebyengera byompadde omuntu bw'oweza emyaka ananga togaggawadde tulina okutya kunene nti oyinza obutagira ki alinga kutegeeza nti tandiko atowezana nga tonnaba kugira ana gakwebaza kubanga kakati n'abagabe abatwala abaana ekkola ebweru bagamba batya okuva ku 2 okutuuka kati gwegenda nga oyinaana kakati balinga bagaa nti gwowaana chansi z'okukola akati waali ali mwana yebaza bwebaza oli ekizampo ndugi Allah agaye nti rabbi awzina an ashkura ni'mataka obutebwete an'amta alayya naye nkusaba onyambe ne duwa nkulu basiraamu Qur'ani yonna ne weekulema okutegeera n'otegeera ye duwa oba owangudde ekyo duwa nkulu nnyo ku muntu yenna abasomesa abaana baffe obasomesa edduwa eyo bagiige bagenda okutuuka mwana nga bakola ki okimanyi rabbi awzina an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya n'ekyengera kiwabo bakadde bange ne basobola okunkuza kamara bayane nawe bandiranga ndi muto ne bankuza ne bandabirira ne bampeerera ne mbanga ntegeera ai Allah abazeyi bange abo batunulemu nabo weebaze wa an a'mala salihan nkusaba onyambe ntandika okukola emirimu emirungi bakusubira mu myaka 4 okutandika okukola emirimu egikuweesa ki ekitiibwa kusanga omusajja ni emyaka 4 ngali mu kapali akanti abadde kyono olimedde mu nzikiza bakuyira amazzi ensiri zikuluma wa an a'mala salihan tandika okuddeka nga bikyali nkole azkari wa an a'mala salihan bidongo wa an a'mala salihan tandika okusaala ekiro wa an a'mala salihan tandika okusiiba njagala obudde buweddeyo ye Allah akulaba ndi kalenda yekoze eki eweddeyo Allah agamba emirimu emirungi tarubaahu gy'onoosiima kusaba onyambe nkwebaze kyekisooka ne bakadde bange batunulemu ate nkusaba ontandika okukola emirimu gy'oyagala bakusuubira nti obwenzi obukkuse obubbi obuvuddemu musajja w'emyaka n'okukugoba nti wuyo enkoko ogiremedde kyekiwa kyekisawundinga bulungi wa aslih li fi dhurriyyati nongosereza abaana benzadde waliwo omuzadde asabira abaana be edduwa y'abaana yiyo wa aslih li fi dhurriyyati nongosereza nzadde naye abaana bange beetaaga dduwa bawone okutambulira ku bidongo bawonenga okusula mu bbaala ndeke kunyiiga nga ndaba batamidde nga tinze ndi musiraamu wa aslih li nongosereza abaana babasabira sikuzaala buzazi n'ogala oyo saitwani oyo ng'otandise obba w'amanya agatali gaawe oyo nazaala muzimu mwerero eryo jinni wa aslih li fi dhurriyyati nongosereza abaana bange inni tubtu ilaika nenenya gy'oli nsala emyaka egy'emabega naye nenenya nsonyiwa myaka gyakwenenya obwenzi mbutadde sikyaddeyo kwambala kapiira kondomu wange abedan mpezezaana tubtu ilaika ezo nzokyeza ezibadde zisigaddewo ogwana gwayingidde notwokya ebipiira bintu byonna mbyokyeza rizayininga ebyo byosuule wali tandika okusabira abaana osabire bakadde bo Allah omwebaze byakuwadde baga nti kasola nga bakwebaza ngo yalukoze eki ndiweze gonyuse Allah aga nti tubtu ilaika wa inni minal muslimin nkukakasa kati ndi musiraamu osiraamu sebuto mu myaka 4 beetaaga ya shahadu empya renewal buli obusiraamu obukadde bukoze expire
passport weddeko patante passport empya ekutwala eryani eddwa basiraamu mugikwata. Naam, tumalize. Endaga muntu kati kuliko emyaka gyo gero kebereko ku ndaga muntu yo batekako emyaka gyo toyinza kutagimanya naawe. Subhanakallahumma obuuza jjajjaawo ne taatawo.